Tulimu Cerebuo andi yatari aka Field Commander gemanya gange tuingide mu kanyumiro kafa ka Cerebuo lunakula lino kuletedde omukyala akola kubukedde TV1 mukyala wa amaanyi musomi wa mawulire akola ebintu bingi ajja kuba tunyonyola tubulire biki ebimukwatako bamuyita Diana. Amanya gama tufu gwani? Diana Nalunkuma. Diana Nalunkuma ozalibwa wa? Ozalibwa Mukono. Mukono chifochi? Nama. Mukono nama? Yes. Ozalibwa mfamilia ya bantu bameka? Tuli batano. Oli wakumeka? Nze first born. Mama yani tata yani? Tata ejile asuja mama ya first eluja. Wedilachi? Wedilandiga. Hey. Kuluwaru mwabimanye. Omana wendiga? Yes. Holy clan. Aho chochi tufu. Okuliddewo bulamu bwongo oli mwana muto. Era nkulidde mukono. Wale yagala kukola mu wabera ngo muto. Wale yagala dream ye yali yaki? Dream yange nali njagala kubera musawo. Nakula ne wakaba kinda bamu nga afanya okubalwadde biki. Paka nakati ne juzi mama wange yagamba neda watu salawandi wadde musawo kuba kindimu era ndowooza okuddayo maybe one time osoma at least public health. Eh. Kye kiroto kyemuzaayo ndowooza. Okay. Dena Nalunkuma osomedde wa? Nasomera ebunamwaya. Mhm. Primary. Yes. Nensomera St. Joseph's Nagalama. Nensomera ne Bishop Senior Secondary School. Ne maliriza Uganda Christian University. Eh. Yes. Ngoli mchala wa amani. Kiki kyali kituseko mu bulamu bwo kyotasobola kwerabira. Ekyali kituseko kiri sad. One point ombuzaje nakulira but at a younger stage. Okutandika okutegera kwonna nali ne jjajja wange Victoria Nandaula, she was a big part of me. Era she encouraged me a lot in life. Kati ekikya sirierabira is the day she left. Nga nali njagala nkule nsome nkole ku center aziryeko. But the last occasion she attended yali graduation party yange. Era yayisaawo emyezi nga gijo naafa. Kati nawulira bubi ekyo sisobola kukyerabira mu bulamu bwo. Okay. Ate biki ebikunyiza ekikujja mu mbeera? Okumpayiriza n'okunimba bintabulira ddala. Okay. Oyingira otya amawulire gano? Najja ne nsaba omulimu nga nakafuluma university ne nsaba okubeera reporter. Ne bangamba nkole story nloza okulaba wawengwa. Nga weewuliramu okusaka amawulire? Ne bangamba nkwate olupapula mpandikeko ka story kenjagala. Bwe nawandika story ne bangamba balabye beat yange erabika ya leisure. Kati we bansindika mu leisure mu lupapula lwa bukedde. Ate we bantuma story leisure nema. Kati bagenda bantuma story yali yasenga. Baina omulama gwe bampa. Tudda mu meeting endako bambuuza story erwa mutuufu nga story yakulaki yantulamu. Nga tewagikola. Kupanga mpulira obeewe mula oba nga it's not me. Kati there and then waliwo noza abayita ba editors nagamba omwana ono waliwo gavu mu parliament agende. So ne bankwasa omwami omu bali bamuyita Kakooza bamugamba agenda n'omwana ono aige okusaka mu parliament. That's where I started. Ne nsaka mu parliament later on TV we yajja. Omukyala eyampita yali Hadija Nabu Kenya. Hajati nkutumiddeko bana Hajati. Hajati yangamba Diana oyina fese sokola ku TV tugamba abantu bajje bakole oli awo otudde. Encha jangu ne pair z'engoye esatu ogenda kola programu y'ebyobulamu. Era nensoka nintandika okola kininzija nga sekiririza mba she believed in me era Hajati. Sisobola kwerabira lunaku olwo, sisobola kwerabira the chance you gave me. Diana oli mukyala mufumbo n'omwami yani waba gyali? Omwami nja mwogera amanya ge ng'embaga yange ewedde naye nga gyali. Yes. Wayanjula wabakyalawo. Olindega. Abaana oyina bameka? Abaana era nze nkubuli. Bagamba simanya kisaga abala baana kuba nkyazaala. Abaana bange baleke babeerewawo naye nga mamaza. Mother of girls. Yes, nze nina abaana bennina b'enkuzizo wange waliwo abaana bangi. Oli mu mawulire gano incidence ki yali ekutuuseeko n'oyagala ogavaamu oba neweejjusa lwaki ogakola? Amawulire oba okusoomoozebwa kwali osanze? Ekintu kyokka kye ndaba ekimpaamu headache kya lack of privacy.
bogenda kumpeo ofuna challenge nti private life yefa nti duli walinga obo yambadde chi obo fulumyo oli otyanga nobody cares nesa wazino koberewa wobere wakao even the neighbors there they look at you the way they look at your kids the way egamba bakujajinga otandika ngo yambalira community oyogerera community okola chi so it is something ze chimala ke mirembe kulinga nebo cha mali no service wane emere ku Yeah. Neka tesas no ino minding andi yao. Ndi acho. At incident e yesanyu. Yesanyu. Je walifu ni deko maulire muno. Yesanyu. Era ali around there anti at least ogenda bintu kangambe TV kwa platform omanyi fubono. No, oita omangu. Bintu binjo oita omangu. Aga yo abukededana tusanso kula abani obade to subira chi. Oba osanze line wachi. You given audience. Yes, chinsa nisa. Okay. Ekira ki wandiaga dokola katona bakufa kyowulira. Sinandiaga dokola. Njaga kola ko radio. Njaga kola ko radio. Yes, chechibula mu journalism ngo ni mpande sense mya mauli dem present nze bichikati. Okay bana itwe yanze okuchaza ko nakula le kuselebo. Nange. Ntumira yomu. Tumira yomu ntu omukale ababa babiri abakulaba. Ntumide bazadde bange ne ntumira Justin nakagwa. Justin nakagwa. She's been there in my life. Justin nakagwa bakutumide. Nze andi atari aka Fred Commando nakula ino badde ni Diana Nalunku makula nene kubokede TV1 akola shows nyingi atari producer wa shows ezenja wolo. Ngenda baze mu studio wa Dr. 34 omtoro ne Karunji. Baba ongelo ne show ku camera mbadde ne visit ngatuba tusako ebyaka byona byona bana ekimbo kwesu zani we bali kutema tema bintu bino kubera byaka bi. Andi yotari vude mu kino ekintu mwe bali kulaba bokede TV Bible Mix. Yeah.